Yes, Kupro Gen Media atumwa tuyo embeera eyo mukulu muganda wa Bobiwine amanyiddwa nga chairman Nyanzi yeyongedde okubanga ate moto etabuka oluvanyuma olwekyo amaje ag'omukulu Geno Museveni kyegamutuusizzaako olunaku olweggulo mwako akatambi kolabako essaawa zino ali mu ddwaliro naye embeera ye moto tennatereramu yadde n'akatono era nga tugezaako okubanga tuwerenkereza essaala zisobole omutuukako omukama amuyambe aterere bulungi nnyo kubanga ekituufu kiri nti tebalina musango gwe bakoze wabula okuggyako okubanga bateekateeka tebayita programs ezannoopo mu nkola emanyiddwa nga kunga ataawo moto abasajja we baviiridde abawanvu n'abampi ne batandika omussaako embeera waiswa Alex mufumbiro yagezezzaako okulwanalwanako ataase chairman Nyanzi naye ng'abasajja gwe batageti nze olwo ne basooka bamukuba wansi ku kolansi ne bamukuba buli wamu olwo ne batandika omuwalula muwalula ng'omukeeka ng'olwo bagezaako okubanga bamutwala era olunaku olw'ejjo ekiro ate gye babadde bamukwatidde bagenze okiraba ng'ate muto ayinza obutasula kwe kusalawo ate ne bamwanguya ate ne batuuza kkooti okukakkana ng'afunye police bond asobole okuddusibwa mu ddwaliro era wenjogerera essaawa zino omukulu ono ali mu ddwaliro Progen Media naawe muwerenkereza essaala zo likinga commentinga era subscribinga.